Kweyambula tuli banyiivu. Tuli banyiivu. Tuli banyiivu. Yamulyako miliyoni 4 uno Kosima jangu wano wasula wano Tokuwa Uno hiyo kamera jikube huyo kale kwa kamera huyo aduse aduse acha duka yatuzora seleza faune wazima Dize sente zaffe nze nagenda kukyeya emyaka 2 n'emyezi 4 nenkwata sente zange nenzimuwa abaana baabo babasulira mu nyumba mbateekewa. Awo wennyini eyo ennyumba gye mulaba waliwo nannyini waawo bamusuula eddalu n'ennyumba ye ne bagyokya n'azimbawo ennyumba. Tulagewa tuggyemu ngoye tweyambula tetu tuli banyiivu tuziggyemu. Awo wuwe eyo nameyini ye tweyambule myaka 2 n'emyezi 4 ndi kukyeyo nkomewo nkolerere ebbule miliyoni zange 4 zitwale bangobe ku kitoogo ndagewa. Tulewa banaye mutuyambe mutuyambe omusajja nze yanguza mpewo nze ayamba mpe azirize sente zange nonye wengula awakalu otegeera emyaka 5 nga ndi kukyeyo kale saa zino bangobe sirina wakusula sirina wakusula kati ebyo byebiki. Emyaka kati giri 10 ng'abatuguza ye Kosima Namugwe n'asikaali nga be batuguza naye okuva lwe twejjano tubadde tubonaabona bubonyiibonyi era kati bwe baba nga bamenya obwaffe obw'abanaku tugenda mu zino ze baleseewo kubanga zonna ntobazi. Omuzira kisa wano we bagenda okutujja we tugenda okufiira abantu ba pulezidenti bakooye okubonaabona nga babonaabona n'abantu abatono wano we tufiira. Basebo ne bannyabo ab'amawulire tubagamba kino wano we tugenda okufiira kati. Laba abaana baffe laba abakazi baffe bali bweru ebintu byaffe babyonoonye. Baleete ekyapa kya wano. Baleete ekyapa kya wano. Kosima tuveeko muzeeyi Kosima tuveeko. Ewulira tetwagala kusosola mirimu gya nnyama. Eri yonna yonna bamenyewo ffenna batumenye. Lwaki basosola? Lwaki basosola? Kuliko suweji abasuweji banga temubamenye kamutwala sipesa neno singa abasuweji bemulese wali eri nga tuli Busatu lyange ettaka muzeeyi Kosima gwe nalaba n'aleeta n'omwami omulala awo bamuyita Kikone n'omukyala Namugwe nze be banguza ewantu awo era be babadde nga bakitunda muzeeyi Kosima nze gwe mmanyi. Naffe twekanze bwekanzi kuba gye batugamba batuguza ttaka obeerewo olabirire obwana bwo kati buno obudde tetulina gye tudda naffe tetumanyi kubanga tetulina ssente nti buno obudde tugenda kupangisa tetuyinaamu. Abatulaba mwenna ekyatugobya ku siti kujja kusula eno mu bitoogo tuli bazzukulu ba muzeeyi mwagala tusulewa mwatugoba ku nguudo. Naffe tuze tuzimbeko eno twebake, tuli ba Kigalo, NRM muzeeyi. Tutegeere tuli bantu, oyagala tugende wa Rwanda, oyagala tuzimbe wa Burundi, tuli wano Buganda waffe. Bannayuganda muzeeyi mwana kyolina okumanya, ate tuwagira people, tuwagira movement, tulina kirala kituwagira kirala mwana Kigalo kyokka. Naye twajja wano kunoonya butuuze mwana, abamu tujja kulimba twakitutano twaffe twakatubere nga tulina otufuna ku butuuze mami, naye naffe tutuuseeko naye nga teri kyambu, batugoba ku street, tuba ghetto youth mwana bya ddala, tetulina wakusula, tetulina wakusula mulo. Ekitegeera era tetwebaseewo nti oba tuli babbi, twagala kulongosa kukola kitundu kyokola ki, naye nga nze ndi waawa ano. Tobazi naye basinga tubale twagulawo obuguzi wano, basinga bola abasinga wano abalinawo ennimiro twagulawo obuguzi, era tulina endagaano zaffe. Waliwo wano awaliko omutuuze wano amanya abalala tugamba nti ye nannyini okuva eri waggulu, nannyini mayumba okuva eri waggulu kalina azatugula, abamu abaguza abalala bajja wajja n'alaba nga waliwo space wasobola okulima, naye n'atandika okulima mpola mpola. Ekyo tugenda bagenda bawera bwe watyo, naye nga abasinga wano balinawo endagaano zaabwe wano ku kitoogo. Era abamu eno ebitusobedde kuba ne boogenda waliwo bali bayisa omwalo ogwo, waliwo abantu abayi gavumenti be yayisa ne bakonfaminga nti balina ebibanja wano, era ne ku LC gye bali baboogerawo. Kati twewuunyizza okulaba nti ate muveeyo teri, era ffe byatugumya okugula. Batugamba olwedde batulaze nti eri wali ki, eri waliwo wano gavumenti ya konfaminga abantu abali balina okusasulwa ku mwalo ogwo nga balinako ebibanja. Anyway, ebyo ebya Uganda bwe bitambula. Amanya bampita Semitala Peter. Bakiyita Kigwanya, Busega, Lubaga. Busega, Kigwanya zone, Kigwanya zone. Lubaga South, Lubaga South. Kampala. Naye wetu bwe tuli naye nga simanyi oba ono si Lubigi. Simanyi naye nga sikimanyi nti ono Lubigi. Gukwate gutyo. Gukwate gutyo.